twetaaga ebyalaani ebirala. Tuyinza okuba nga mulimu nkumu abazadde asobola otuwayo ekyalaani, tujja beebaza, mmanyi musobola, tujja kweyanza nnyo nga mubituwadde, tubakubireko mu ngalo ng'obudde bukyali. We are saying that parents should put a hand of assistance by providing more materials to their children, all to our children. Fe mu project wano tuwa materials abaana tubawa bye batunga nga bwe mubirabye eri. Naye we also say if you have any material oyinza okulondayo olugoye okulayo mitimu oba togina, there are some pieces of cloth from second hand. You can get that piece of cloth, cut it and give it to your child to make a short or shorts or a dress or a skirt or anything. Aberenga ayigirako ki okulaba kikyayize wano kimuyambeko okubanga atalina nekyakola. So tubasaba, we take measures. If you can buy a tape measure for your child, we shall thank you so much. If you can buy needles, pair of scissors, those things, if you bring their person, they remain your child's what? Things. We shall not take them, but they will help your child to do what? At least to have his or her own things. Because what we have is not enough. Since you look at the numbers we have, the number is very big. So we suggest or we request you to support us. That is our appeal to the government. And since we started with the tailoring, we are saying training of other vocational skills like carpentry should also be introduced. This goes to all of us. We started with the tailoring, but if we can add on to tailoring, I think our children will benefit more. So in conclusion, we would like to thank the initiators of this project. That is the Uganda Youth Skills Training Project, our head teacher and the parents, the education department, the entire school community for their support. Thank you so much for all what you do to support us as a school and our children. We pray to the Almighty God to reward you abundantly. God bless you. Thank you very much. Abaana bonna abo betugambye ekyenda bagenda kufuna certificates naye tetusobodde kulondayo bonna ekyenda bajje ne tukola randomly ne tupikingayo betwapikinze babiri bokka balage skills ezo ze bafunye nga batunga. It's a different blouse, but it is the school uniform as well. It is a school uniform in the sense that it is for only those few, the privileged ones, who partake in the prefect's council. So Miss Nora is the head girl. Or to make a skirt with elastic, and then one will also demonstrate how to attach buttons onto our cloth. Thank you very much. With elastic, some elastic material, cloth material, sewing machine, and some threads. Atunga empale ey'ekirenzi naye ng'erimu elastic ate n'okusajja eri yatunga sikaati naye nga ne sikaati eyo elastic olw'erudde baamaze dda okuzikima ne bazikomera kakati batunga butunzi tubawadde dakiika 5 zokka then tubawa kitundu kibalimuwakyalo ozera okwongerezaako nti ebyalaani bino byebakozesa tebyetaaga magulu bakozesa mikono bya mikono si bya kusota wansi kyova olaba nga twabitadde ku desks on tables kati obalaba banyozesa mukono okutunga abamu maybe ku bazadde tubadde situbirabangako naffe twabiraba mu Uganda Youth Skills Training Project ate ne tubisanga wano ku Uganda Matters. And they ask you to feel free, feel at home. They're about to go through, and after that, we shall be moving on to the next item on our vocational skills, not only tailoring, but carpentry is also coming along.
support by the Director, Uganda Youth Skills Training Project. The head teacher, teachers, all invited guests, ladies and gentlemen, allow me to extend my sincere gratitude to all of you here for this wonderful occasion today. I'm by name Bazira Moses, the coordinator Uganda Youth Skill Training Project. Mr. Triatunga Bob Mahe is the country director, Uganda Youth Skill Training Project. The chief guest, Dio, and the head teacher, on behalf of Uganda Youth Skill Training Project and on my own behalf, allow me to extend our sincere thanks to the brother, head teacher, Mr. Sengendo, for allowing us bring this project in this school. To get what we are delivering, we shall use all languages. Allow me to switch on to Luganda now. Director Antumye Nzenga coordinating ekitongole kino ekya Uganda Youth Skill Training Project. Okubatuusaako obubaka buno. Uganda Youth Skill Training Project, a non-government organization, ekibiina ekyabwannakyewa ekitakola magoba. It is a non-government organization and a CBO, community-based organization. It is fully registered with Kampala State Council and go board with the Ministry of Gender. Mwaka ogw'enkumi 2004. Tubeera registered mu mwaka ogw'enkumi 2008 with Ngo Board era ne Kampala State Council. Tusangibwa Hoima Road ng'oyambuka ku Masiro, ziringa 250 meters from Kasubi stage. Nga bumbanjulidde nti Mr. Triatunga Bob Mahe, director w'ekitongole kino, nze kamwa koogera nze coordinating ekitongole kino mu Uganda. Nsaba mbakubireko okuvuga. Ekigendererwa kyaffe okutandika ekitongole kino kwe kulaba nti tugonjoola obuzibu obwo obw'ebyenfuna n'okubeerawo kw'abaana mu mbeera yonna eyeetaagisa wano mu Kampala. Youth bracket era kyolabira emirundi egisinga obungi tukolagana n'amasomero emyaka egyo, era mu masomero ng'aga primary bwe gati tutagitinga P5 ne P6 okulaba nti omwana agenda okufuluma wano ng'afunye skill eri vocational eyinza okumuyamba nga deputy academics bwe yayogedde, eyinza okumuyamba singa aba avudde wano ng'ayinza okugyapulayinga wabweru w'ebyo by'asomye wano mu kiraasi. Programs zetulina ku Uganda Youth Skill Training Project esooka eri vocational training program which is established in vocational training centers like the one we have here.
Then tulina HIV and AIDS awareness era mu masomero ne mu community. Tulina environmental conservation oba okulaba nti obutonde tebutaataaganyizibwa. Ekintu ekyokuna, we have care and support to vulnerable young people. Abaana abo batalina mwasirizi tuvaayo okulaba nga tubayamba mu masomero agamu baba batasobola kwesasulira ng'ebisale by'essomero. Tulina engeri gye tuyingiramu tulaba engeri gye tubayambako. Now, emphasis is put on vocation because of the following. Lwaki tulaba nnyo okulaba tulafuubana nnyo okulaba nga tufaayo nnyo okulaba nti abaana bafuna vocational skills. Ekisooka, twagala to reduce vulnerability of young people by at least 20% in rural areas and urban communities of our project catchment. Okulaba nti at least abaana okuba nga tebeesobola nga tebalina abo abaana bateesobola, okulaba nga tusobola okubakendeezaako. Singa omwana ava wano nga afunye sikiiru ng'eyo ey'okutunga ekyalaani, ne bw'aba teyeeyongeddeeyo asobola okufuna kye yeekolera. Ekintu ekyokubiri is to contribute to the school's effort by producing quality education through vocational skill training, leading to innovation, creativity and self-reliant citizens. Now, majority of our children or the community we are living in require to have this innovation, creativity and being self-reliant, that a person can stand by himself or herself when he has failed all other avenues. Then enamba eyokusatu emphasis tugitadde is to mobilize and sensitize over 12,000 youth in Kampala district. Now, as I will let you know that we are working with different schools, and the target we are saying, because we are dealing with primary schools, communities and institutions, we have so far managed to mobilize and sensitize about 12,000 people, so community, to see that they benefit from our project. Then the fifth one is to reduce the problem of unemployment by 10% of the youth. Then the last one is to provide 40% of counseling and guidance service to the youth on psychosocial and economic issues. Uganda Youth Skill Training Project. Now, one of our partners is Uganda Youth and AIDS Association. The second one is the National Forum of Alpha Network. Then the third one is Kampala Polytechnic. This one is Straight Talk Foundation. Then the sixth one is Ambiento Movement Institute in Brazil for all STUSA. And Mr. Bob Mane in this organization is the coordinator of that organization, ABCL STUSA. Then we have Kumbuya Ministries in Uganda. We have Uganda Matters Primary School Ruaga here. Then we have Itop Corporation based in USA. Then we have HB Volunteers, Uganda.
Then we have King of Peace Primary School, Lubaga. We are also partnering with them. We have the same project of tailoring near here. Then we have Bonga Youth Development Association. Era kitugezaako okulaba nti tutajetinga abaana abato okulaba nga bava wansi nga balina omutima ogwo okumanya nti yali ndowooza nkyamu. Kuba kati ng'abaana bano mubalaba bwe batunga wano, singa baba bamaliriza obulungi esente brother zafulumya wano mu kutunga uniform, ndowooza ziyinza okubeera subsidized nga bano abaana beetungira uniform. Naawe omuzadde singa omwana olugoye luba lufunyeeko ekizibu ng'ekyalane weekiri ewaka, tewali nsonga lwaki oba oti omutwala wabweru bagende balukolereko awo ng'ayinza okukyekolera. Kati y'embeera eyo gitugezaako okulaba nti projekiti zino zonna mu Uganda Youth Skill Training Project zitulina wano, tugambye tulinawo tailoring, naye ku projekiti yaffe tuwa carpentry skills. Omwana asobola okubajja n'akola entebe ng'eyo weesanga ng'agimaze. Ekintu ekirala tuwa computer skills, okusomesa omwana computer ku ssente ntono ennyo. Singa omwana oba omutute wabwera agende asobole okugamba ayiga okusoma computer oba okutunga ekyalaani, oyinza kusasula ssente mmeka? Naye omwana wano asobola okubifuna byombi nga tewali kyamaanyi kyofiiriddwa, ng'ate n'obudde obukozesezza mu ngeri yayo entuufu. Skill Training Project ekulirwa Mr. Bob Mahed Lyatunga eyebaza nnyo nessekwebaza the head teacher Brother Sengendo okukkiriza project eno okujja wano. Nsaba mumukulireko okusika kuba tabakkiriza ndowooza teyali baddewo, era nabino twali badde tetubiraba. Ne support yonna gyatuwadde okulaba nti bwe tuba tetuliiwo ebintu bisigala bitambula. Madam Kasozi Deputy in charge of academics, naye tumwebaza nnyo okulaba nti atuyambira instructor waffe ne Mr. Tenywa okulaba nti kyonna ekiba kyetaagisizza bwe tuba tetunaakujja basobola okukitukolera. Twebaza nnyo DO okubanga yaliwo nga tuggulawo ate era azze abeewo ng'omujulizi nga tutikkira abaana baffe okulaga nti kye twatandikawo ddala kituufu kigenda mu maaso. Era nga bwe ŋŋambye nti amasomero ge tukolagana nago agasinga gali mu Lubaga division. Sebo tukwebaza nnyo okubanga wonna kuba tusinkana mu bitundu ebyenjawulo, era bw'oba oyitiddwa oggirawo. Sebo tukwebaza nnyo olw'omutima omuzadde ogwo gw'olaga. Twebaza abazadde okulaba mukkiriza abaana ne basobola okufuna skill eyo. Bw'oba olina engeri gy'oyinza okuyambamu omwana okusukka ku matiriyo ffe gye tumuwa, tusaba mwongere mubayambe. Ne bwe banaaba bavudde wano mufune engeri gye mubayambamu. bw'oba osobola ekyalaani oyinza okukiteeka ewaka, omwana n'ateerabira
kolagana ennungi okwongerako ebyalaane 5. Now, on my behalf and on behalf of Uganda Youth Skill Training Project, we are really grateful for this wonderful time and time you have spared for us to come and be there as the witness as we are graduating our pupils who are now in P7. I thank you very much. Omubaka okuva omukulu w'essomero abavubuka abafube bagenda maaso n'okutunga obugoye. Omukulu w'essomero agenda kutubuuzaako atuweyo obubaka bw'atuwa ate bw'anaaba amaze nja kumusaba atuyitire n'eddiiro naye atubuuzeeko ddala then tudde ku kinaddeko. Our chief guest, the divisional DO, our very good friends from the vocational skills, dear parents, fellow staff members, our dear parents, our pupils, ladies and gentlemen, allow me to, in a special way, to welcome you very, very sincerely here at Uganda Matters. You are most welcome. Our chief guest, our DO, my dear parents, omulembe kugenze kukyuka sibwe mugulaba nti kumpi gye twava tulina okukola ki okuddayo kirabika tulina bye twabuuka mwali mukigendereddeko kirabika tulina bye twakola ki bye twabuuka abalina emyaka ng'egyange n'okusingawo bwe twalinga tusoma batumesanga ebintu byaki ebyemikono. Mmanyi nti ekigendererwa kyabo abaliwo mu mirembe egyo mu byenjigiriza baali baagala okutendeka omuntu nga mulamba naye ate bwe twagenda tusoma emyaka ne giyitawo ebimu bigenze bikola ki byabula. Yensonga lwaki abantu bangi banoonya ki emirimu ne bagamba nti balina mirimu ne batambula mu ofiisi. Bw'otuuka mu ofiisi yange awo nolaba abalina application zennina abanoonya ki emirimu ng'ate sigirina. Tulina okusala amagezi tudde tunoonye wa bwe twakola ki bwe twawiibwa twasubizaawa. This is the gist of the matter. Okay? The effort by the school is to equip our children before they go out of the school system, the primary school. They carry a number of things with them, both academic and vocational. Okay? So that tomorrow is easier for them. We may not be there, but even if we are there, we'll be happy if our children have got something to do. Not so. That's the main line. Madam Muliranga President yagamba nti tulembeke. Si kyekyo. Tukole ki? Mumanyi okulembeka. Nze mulimu gwange nange ngezaako tukole ki? Nembeke. In the year 2009, my divisional education officer, Mr. Seriko, he's next to me here. Okay? Alina omulimu gwatukolamu ffe nga abakulira amasomero. Tulina ekibiina